Mukama akusaasire osuuke bulungi. Mikwano gyo abasobola okukuweereza kye bakuweereza gye baali, emmotoka zayiise, enamba z'abatabani be bazirina n'ezizo zennyini bazirina. Tukusabira, naye kino kyongedde okulaga NUP nti batemu, kyongedde okulaga NUP nti buli ayingira mu NUP career ye efa. Nze njagala mbabuulire, kyova Nyanzi tasobola kukkiriza mwana we kutta career ye. Mutunye career z'abampuuga zaagwa, zaali ziriko damages. Bajosi baagala baba damaginze, babawayiza ebigambo bitaliiyo. Bulina bakazi ba Bashir ali Magombe yafa n'okufa. Sajja alina TV namba ng'akozesa abantu abasukka mu 50 mu 100. Kale yonna baagitta, bagala kutta career z'abasewanyana. Esawo kaadi ya NUP tekyalina makulu, terina bwegenda kuleeta ng'oli mu bulenge. Kati bwe omuntu nga Zambaali ne career ye nemutala nemuteekako mbakopiringa ne Big Eye, kale yonna muba mugiye mu binyeebwa. Kyenva nti bano basanyawo career z'abantu.